kuba okutuusa ng'olukiiko olufuzi olwa waggulu olumaze okwetereza. Twabadde tulina okwetereza tusobole okufuna platform entuufu tunaatambuza kubanga twakizudde nti enkambi bbiri zigenda tukozesa ensobi. Abakulembeze ku mitendere gy'enjawulo mu buyikwe bino babituuse ga badde bayitiddwa okulonda abakiise ku mitendere gy'enjawulo ng'ensisinkano eno ebadde ku ofiisi za Lugazi Munisipalite mu kibuga Lugazi. Olukiiko luno lubadde lukubirizibwa ssentebe wa FDC e Buyikwe era nga ye ssentebe wa disitulikiti e Buyikwe Jimmy Kanabi. Bayise kuteekateeka kulonda kati eri bali mu kukaaya naye ate nti ffe tulonde tubaga mu kulonda tukuleke. Mulonde ku level ki? Nti tulonde tukome constituency level. Tukidde abadde olukiiko nga balubadde mubanenya bakama baabwe okusaba okulonda mu ngeri y'okupapiriza nga balinga abaagala okuyisaawo ebyabwe so nga bakimanyi nti e Kampala abakulu bakyagaanye okwegatta. Simba byakulonda n'abantu abasinga omungi tebasikirizaganye na byakulonda ate abantu balimu okweyoga busiba bakuba obululu balaba babalonda oba tebalonda kitukolera makulu. Tumaliriza tugamba nti tetugenda kukola ki, tetugenda kulonda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 28 National Executive Council lw'eneetuula. Wabula abadde mu lukiiko bavudde mu mbeera bwe bakizudde nti bannamawulire babadde bayingidde mu lukiiko kwe kubalagira okufuluma kwabe bateesaako biswaza ekibiina. Akuleke ono yasoma ebyo bimala abala bagidde bafuluma ekyokka abalala ne bagaana nga baagala bamawulire basigalemu nga beebuuza kiki ekibafuluma era ekikwekebwa kyebataagala bantu tuyimirizaamu okulonda era tusazeewo tulinde meeting egenda okutuula National Council. Ssentebe Kanabi n'akkiriza era nekisaliddwawo okutuusa nga abakulembeza abaggulu bakkaanyiza. Memba bonna bamativu nebiki ebitusazeemu manya bye tusazeewo nga resolution yaffe era tugenda okubissaamu ekitiibwa. Kasa Kibombi yakusakidde ku lino. Ebulayo abiri z'okwokwira essaawa ebbiri kusaawa bbiri zennyini nja kuba nkusiibula ngenda kuddamu mpumule mu nkomawoko.